kulwanisa byoli leka abalala bakwogere muwe nsawo nyo naye nga gumumanyi asula ebyokulwanisa talinda mugamba atula principal nategera nti kimwandi okusula ku zibayibuli zino omusajja oyo kimwogeza ebigambo ebyo bwe bajja wano fetubafaako nnyo nakulwajjo bagole yabadde alaba bwasumagira bw'ati ne ŋŋamba kamenye entebe weebake bulungi n'omenya entebe ne yeebaka bulungi ne bamuvuga nga talina waasiwaasi kati bwatulaba anaagamba nti omusajja ono anfaako nnyo kati abasinga obungi kuffe tetumanyi kulembeka misa tuyime okulembeka abamuntu abuliramu abasinga baleeta lukudumo bw'oba onaalembeka emikisa egindi olukudumo olina okwika Oh, my name is the Tipolet. If you've been with those whom that have, if you
Olwali lutu chitengede, ntibuoba, onovera ama beyara boba, onovera omu kubazira, ori wagambi, omukulembeze wotu, chino, ngana ogama checho. Today you've understood that you need to have an ama bearer, that when you say yes, the person will also say yes. Aotugenda kufamu, ibigamba, mfunira mua, mfuna muchi, hey. Walikia kutengera, anti amazima, mukame chichatu wangasa. Wetu, otugenda kula buku wangu, zima. That's why we are going to see victory in Jesus' name. Amina. Kwata musawo yo. Get into your pockets. Ofune chiweba acho nechimete 10. Get offertory and tithe. Tugenda kuwa mujiba ya mukama. We're going to give in the house of God. Metuna amaro kore echo. After doing that. Walu wate chitugendo kore echilala. There is something else you're going to do. Echo toku nulama mimanyi bisa za fezabri jo.